Atenderezi bagulumizwe o chitafe tonda ne mama na mugereka aba wango bwangwa mu buwangire bwabo ndi chitangala mbasinikira chitangala ndi kwagala mbasinikira kwagala ndi bumu mbasinikira bumu mbogombogo chewagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusiza ko bachika na mwina abampuliza mbiti bya mwebenja uro twabaza chitafe tonda ne mama na mugereka we paune bajaja fe mbiti bya benja uro nate kurakade kanu ketulimu ako kuchisupa kwensi ya fe eyo munda wepone ya waweru katonda tude munda munza aramsa katonda tude munda mumwe nga katonda yetengeredde oli wa dembe okubuza omutima go okutakanya na bigambo byogenda okubera ngo uliriza so bisure mguruka weyongeyo no bulamu bwo bo because se okubera nga ozukusa amazima ga tude tuna okubera nga tutandika ebaruwa ya kadekano okuveri mukama wafe Kitinda atambulia nembwa wanema eranga yabera manyikidwanga negative electron yuwa wanema then wafuka positive yuwafuka Kitinda aungo omutonzi akomereddwa kumusaraba so checho gego amanyago aga Ssalongo wanema gwetumanyinga omusambwa ogwo bwa Kitinda wewawo sa ekikowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangala mukamwa atenga ofurumia ekizikiza era mukamwa ingiza ekitangala furumia ekizikiza ingiza ekitangala furumia ekizikiza ingiza ekitangala furumia ekizikiza kwata ku mutima gwo olize enkuba ye mutima gwo omutima gwo ye yekalo emoyo omutukuvu era esabuli etukuvu omwagalwa mwotudde omwagalwa toli mubiri naye oli mwoyo omwoyo ogwo ogwa wangibwa era ogutudde mu ggulu mu ngeri eno nnyongera okubeera nga nkujjukiza nti tewajja wano kukolerera ggulu naye ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu mu ngeri eno ke kaseera osobole okubeera nga otegeera akatiba ka kaddala osobole okubeera nga oyambala ebirungo by'obulongo bwo obwambaze mu nnyama gye wakkiriramu okusobola okubeera nga ojjukira ekikula kyo ekyaddala ekitukuvu eky'ensibuko y'obutonzi bonna abagarwa Sunday nga omusamize nsiba mu kigwa kya bajjajjaffe siri nti nno ntuulibwako nedda ndi just musomesa busomesa naye waliwo ekintu kye njagala okubeera nga ngabanako wamu nammwe bakama baffe kye baagabanye wamu ne Ssenkulu ntwala wewaawo bamulaze obubaka nga abamu ku bazzukulu be batudde ebigezo era mu kutuula ebigezo ne basobola okubeera nga ababimaakinze ne bamulaga makisi wa buli kinnoomu eyabadde atudde ebigezo ebyo kiki kyengezaako okulaba nga mbagezaako okubeera nga muyiga mu lugendo luno lwe mulimu ng'omwoyo mumanyi bulungi nti mundaayo otuddemu omwoyo era nga gumanyi buli kintu kyonna kati wetubeera nga tukugamba nti no obutukuvu obwo obumanyi buli kintu kyonna kiki ekiwe kyebawa ebigezo kyebawa ebigezo gye bwe bayita omuzimu gwo omuzimu gwogwo ye mulongo kasowole atudde mundaayo asowola amagezi naye ayina kuyita mu nnyama oba mukitegera era ebimu ku bigezo bye baamulazeeko kwabaddeko ekibuuzo ekisooka yennambiko y'essaala eya Kabaka bulamu gye yatukwasa abagarwa mwali mufumiintirizaako okubeera nga mukwata ebintu ebibasomesebwa ne mubikwata mu mitwe ne mubeera n'ebitabo ne mufuna akadde ne murivising ebintu ebyo ne mutabireka bulese mu bitabo naye nebifuuka emmandi zetudde mu mutwe gwammwe ekisinga okukwasa ensonyi kwe kubeera nga n'ensibuko yaffe tetugimanyi katugambe ffe ng'abaganda tomanyi lujja lw'ovaamu tomanyi lunyiriri tomanyi mutuba, tomanyi siga.
abasinga mumanyi just kasolya ngatosola nakubera ngo mentioning abajjajjaabo batano nenga obutawo buno webuli ne gogo yennyini yatuyambako nti ebintu ebisinga ebyebika byaffe kwebiri lwaki tetunoonyereza ebintu ebyo ne tubiteeka ku mitwe abamu kumwe muwuliriza buwuliriza misomo naye ne mubireka bulesaawo nga temunootinze kubeera nga muddayo ne murivisinga ebintu ebyo ne mumakinga sure nti biyingira mu ntegeera yammwe. Entegeera yammwe eri etya nti w'obeera nga totunudde ku kitabo osobola okubeera nga okijjukira era nga kiwandiikiddwa mu bwongo bwo. Essaala eyo olina okuva ku mutendero gw'okubeera nga ogisoma ku lupapula n'eyingira ng'omanyi enteeko yaayo. Kubanga bajjajjaabo olunaku w'ofuulibwa omwoyo gwo guvaawo gwo ne gusigala mu ggulu. Omubiri gwo ne guvunda omuzimu gwo ye mulongo kasowole amalizibwamu ensonga y'alina okubeera nga awa accountability ku ebyo by'ayize gye bayita spirit soro yo gye bajjamu amagezi okubeera nga bagasowola okugazza mu muzimu spirit. So abagalwa twejjemu obugayaavu ebintu ebipya by'owuliriza binootinge biwandiike biyingire mu mutima mu bwongo obwo oleme kubeera ng'obireka bulesaawo. Kola research omanye ku nsibuko yo wasibuka wa wavaawa ani akuzaala olunyiriri lwammwe lulwa. Ng'omuganda manya Kabaka yaani ani bwe batyo ebintu at least ebintu ebikwatako ekyalo ky'oliko kyafuna kitya erinnya ebintu ebyo bye tulowooza nga bitonotono bye bigenda okubeera nga bituyise ebigezo eby'omwoyo. So abaagalwa ke kaseera tusobole okubeera nga tweggyamu obunafu nze naawe tusobole okubeera nga tukwata ebintu ebitusomesebwa tubiteeke mu bwongo kubanga kyekikola lubaale waffe kubanga lubaale magezi. Ensonga lwaki buli kiseera tuzze nga twambala emibiri tusobole okubeera nga tuyingiwaza entegeera yaffe naye ng'ekisinga obukulu mu ntegeera eno kwe kutegeera nti nno oli mwoyo era nga buli kitonde kyonna tuli bumu nakyo kubanga amayengo agatukola ge gakola buli kintu kyonna. Weewaawo ebbaluwa okuva eri Ssalongo Kitinda egenda bw'eti mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yange abaagalwa weebuuza ekibuuzo kino wammanga nsobola otya okubeera nga nneezuula wegubeera mwoyo ng'omwoyo leka omwoyo gwo gwebuuze wa gye nsobola okubeera nga nteekesera oba nga ntunuulira ate omuzimu gwo leka gubuuze wa gye nsobola okubeera nga nneesanga ate Katonda wo abuuze ani nze wensobola okubeera nga wembeera nga nnyina obusobozi okubeera nga nzijjukira. Abaagalwa abantu abaana bange ebibuuzo bino byonna ojja kusanga ebyokuddibwamu kasita obeera nga weetegese kasita obeera nga omutima gwo gwegguliddewo eri ebyokuddibwamu Katonda by'ayagala okubeera ng'akuwa. Abagalwa akadde katuuse okubeera ng'omwana w'omuntu ayaayaana okufuna okutegeera n'okumanya asobole okubeera ng'akulaakulana mu kitangaala era abantu bangi tebakyatunuulira entegeera
eyo eyabazimbibwamu eyensi eyokusatu eyokusika omuguwa kusengeno na timba. Mungiri eno, batansi okubeera nga banoonya ebyokuddibwamu busukka kkubo w'ebyo ebirabika. Basobole okubeera nga bazuula amazima ago. Abagalwa, sengendo na timba n'akakunizo akajjutuddemu tekyayina byakuddibwamu bimala. Y'ensonga lwaki abantu abasinga obungi bayingidde mu nsi ey'omwoyo basobole okubeera nga bafuna ebyokuddibwamu n'ebyo byonna ebibeetoolodde mu lugendo lwabwe. Mu ngeri eno, weebuuza ebibuuzo bino wammanga. Amazima kye ki? Era nsobola otya okubeera nga mbeera bumu wamu n'amazima gange? Abagalwa, ebibuuzo ebyo bibeera biyaayaana okufuna ebyokuddibwamu. Era buli w'oyaayaana ofuna ebyokuddibwamu abagalwa. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga abantu basindikirizibwa. Basindikirizibwa basobole okubeera nga beebuuza kiki kye bali. Batandika okubeera nga beebuuza wa ewabateeka mu kkubo eritali golokofu mu lugendo lwabwe. Era mu ngeri eno bangi batandise okubeera nga bejja mu kakunizo oba matrix ey'ensi gye babadde bawangaliramu. Abagalwa, kituufu ensi yeetooloola. Naye engeri gye yeetooloola tekyakkiririzibwamu, tekyakkiririzibwamu eri abasinga obungi. Abagalwa, kano ke kaseera okw'okubeera nga mukwata siteringi y'obulamu bwammwe mu mikono gyammwe mu ngeri empya n'okuyaayaana okw'abantu abasinga obungi. Abagalwa, akakunizo akakadde katandise okubeera nga keeraga ku mitendera gyonna. Era nga kino kitandise okubeera nga kiraga nti akakunizo kano akakadde tekakyasobola kubeera nga kawanirira abantu. Mu ngeri eno, abantu abasinga obungi batandise okubeera nga bazuukuka. Abantu batandise okubeera nga balaba enkola enkadde ezitakkiririzika. Abagalwa, kuno kwe bayita okweyubula, okweyubula mu ntegeera, okugenda maaso mu buziba bwammwe, mu nda yammwe era ebuziba bwammwe. Kubanga entegeera yammwe ey'obuziba ng'abaana b'abantu ekyuse, era nga tewaliiwo muntu yenna asobola kubeera nga agiziyiza. Era nga mu nda yammwe tewaliwo asobola kubeera nga abateekamu butwa. Eri abo bonna abakyasindiikiriza Katonda okuva eri obulamu bwabwe era ne bayawukana ne Katonda waabwe, bayina okuggibwa ku ssengendo eno na ttimba. Eri abo bonna abasindiikiriza era batamanyi nti Katonda atudde mu nda yaabwe era nga batambulira mu bulamu obutaliimu Katonda abatuddemu, y'enkomerero yaabwe. Era nga bajja kweyongerayo kubeera nga bakulaakulanya olugendo lwabwe ku mutendera omulala. Abagalwa, ssengendo na ttimba eyina okuwangibwa n'okutondebwa abatonzi, abo abatudde mu kwagala, abantu abo abalina ebirowoozo eby'emigigi, abo abamalirivu mu bikolwa byabwe okubeera abanunuzi b'olugendo lwabwe,
kulwobulungi bwabuli kinnoomu oba kulwobulungi bwabuli kitonde kyonna ekitudde ku ssengenda eno. Enkola ez'okwefaako, enkola ezitaliimu kwagala n'ezitali za buntubulamu, abaagalwa tezijja kukkirizibwa ku ssengendo na ttimba empya. Mukitegeera abaagalwa? Kubanga eri abo bonna abagenda ku ssengendo na ttimba empya bajja kubeera nga tebakyetaaga kubeera nga bayiga kubanga bababeera bayize. Abaagalwa, bino bye tubagamba bigenda maaso era nga abantu abasinga obungi batandise okubeera nga bayabulira ssengendo na ttimba. Eri abo bonna abamalirivu ku mirimu egyabaleeta wano n'ekitangaala bamaliridde okusobola okubeera nga batuukiriza ekiruubirirwa kyabwe, abo bonna abatali bumu wamu n'ekitangaala tebakyayina bbanga lya kkula ku ssengendo na ttimba okujjako okubeera nga bava oba baggyibwa ku ssengendo eno oba ku nsi eno. Abaagalwa, Katonda yeenyigidde mu kigenda maaso. Katonda ye kennyini aleese abaana be nate mu mikono gye. Yeeno y'enkomekkero y'ebigenda maaso bye mulaba mu kadde kano. Abaagalwa, enkomekkero tegenda kubeera nga ereetebwa eri abo bonna abalina okutegeera n'okumanya ku biki ebigenda maaso, naye egenda kubeera nga ekomekkerera ku kubeera nga amagye gonna ag'ekizikiza gaggyibwa ku ssengendo na ttimba. Mu ngeri eno, mbasaba muleme kubeera nga mweraliikirira, mbasaba muleme kubeera nga mweraliikirira eri abo bonna abalonze amakubo amalala agatafaanagana na bammwe. Abaagalwa, musigale mu ddembe mu birowoozo byammwe, musigale nga temuyuugayuuga mu mpulira yammwe, era mumanye nti ekiro ekikwafu ekya ssengendo na ttimba kikomye, era nga obutamanya butandise okubeera nga buggyibwa eri ssengendo yammwe. Abaagalwa, amazima gokka ge gagenda okubeera nga gasigala omwana w'omuntu asobole okubeera nga asigala mu bulungi bwe obwa buwangire bwe okuviira ddala mbereberye n'okwagala okutakoma. Nsigadde nze Ssalongo Kitinda, atendereze bwagulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.